Weewaawo akati mukyala gwe nkusaasidde ekyo obwedda kye mbadde njogerako mu odiyo esooka nti ebiseera ebisinga obungi otandise otya Lubaale era otegedde ddi nti Lubaale nnuma wa kika kino katundu ka buzaale katundu ka luberebere kuba bwawukana era tebutereezebwa kye kimu era tebutereezebwa mu ngeri efaanagana buli kamu kanjawulo n'emigenzo gyako n'emizizo gyako. Ekitundu eky'obuzaale kitereezebwa bulala n'ekitundu eky'olubereberye kitereezebwa bulala. Okitegedde akati olaze nga oli ku luzzi mu odiyo eri esoose era ng'olaba n'abaana naye ng'ate oli mu kkubo lya ttaka ng'obuze. Ekitundu mwe wali otambulira bye wali okola wali tobimanyi. Wakwata ekkubo n'ogenda Mubende era newandawula n'ofukamirayo n'oddamu n'oloota ekirooto nga bakugamba nti kwata akadomola ak'amazzi okatwala okayiwe ku malaalo. Era bwe wasanga mukwano gwo n'aggamba nti baba bagambye okuyiwa amazzi ago ku malaalo, genda ettanda okime amazzi ogateeke mu nsuwa ya Nabinene. Kyokka naawe bwe wakwata ekkubo n'ogenda ettanda n'okima amazzi ago, ekitundu ky'obubaka bwe waddamu okufuna obubaka bwakugamba nti kati mu Buganda tetukyakubanja, noonya e Bunyoro ku lusozi. Awo nno wenkusekerera. Empewo zisobola okutambuza ensi eno naye ng'ekituufu tokifunanga. Empewo ziseetinga obubaka mu ngeri yonna paka lw'olifuna ekituufu. Era empewo esobola okutambuza genda egindi, genda egindi, genda egindi, genda egindi, genda egindi naye ng'ekituufu tekikubuulira. Era mulimu ayinza okutambula n'awulira ng'akooye naye nga Lubaale tatereera. Omanya ddi nti kye nnina okukola kye kino era omanya ddi nti ntabaala ddi. Kubanga omuntu okutabaala ekituufu olina okulagirwa naye ofuna ddi obulambulukufu nti genda ze ye watuufu. Omuntu alumwa Lubaale kituufu bw'oba ogenze ewa Nakayima oba ogenze ewa Jjinja oba ogenze Ekkungu, omanya ddi ekifo kye ŋŋenzeemu mbadde mutuufu okigendamu. Kakati bwe wagenda ewa Nakayima e Mubende ekyoto kye waddamu okufuna ng'ofunye liita 3 bagambye ogende ogiyiwe ku malaalo. Okitegedde ate bwe wasanga mukwano gwo n'aggamba genda ettanda okime amazzi ogateeke mu nsuwa. Bw'atuukiriza ekintu ekyo omusamwa ne gujja ne gugamba nti kati mu Buganda tetukyakubanja, genda e Bunyoro ku lusozi. Tetukyakubanja ku ddiiru ki? Ku ddiiru ki? Ki ky'okozeewo ekiraga nti tetukyakubanja? Ku ddiiru ki? Bino mbyogera n'okweyagala neeyagala kubanga bino mbimanyi. Mu Buganda tetukyakubanja ku ddiiru ki? Nyabo ki ky'okoze? Ku ddiiru ki? Bino tubyogera twekakasa ng'era ekituufu kyekyo. Bwe baba tebakyakubanja katukuteekeko 2. Ku ddiiru ki? Oba wadde ki? Mu Buganda tetukyakubanja ku ddiiru ki? Wagende ewa Nakayima e Mubende fayini n'ofunayo obweyimirize. Ekirooto kye wafunirayo wakitegeera. Liita 3 erimu amazzi bagambye gatwalo gayiwe ku malaalo, manyi kye kitegeeza? Akadomola bwe buyinza obutajjudde. Nakayima yakuwa obweyimirize. Osanga singa olina n'akalembereza akanjiko okusinziira bwe wali. Okitegedde oba okusinziira bw'oli. Osanga singa olina bulungi nnyo wabula tewategeera kirooto. Baakulaba nga totegeera. Baakulaba ng'oli mu buzibuzi ne bakugamba kati mu Buganda tukusonyiye. Mu Buganda tewakyali ffe kye tukubanja. Kati genda e Bunyoro ku lusozi nga ne gye bakulagira tomanyiiyo era baakiraba. Nga gye bakulagira tomanyiiyo era ne bakiraba nga omuzzukulu ne bongera omutambuza agenda kutambuza ebintu mu butamanya ate atuukayonoone. Empewo bwe ziraba ng'otambulira mu bubuze zikuwa ekintu ekyakiremya era ne kikulemerera. Okitegedde obwo bwali bugenderevu okulaga olusozi e Bunyoro nga tomanyi nayo nga togendanga nayo nga toluwulirangako olw'ensonga nti ebiddako wali ojja kukola ebintu mu kwonoona. Okitegedde kati liita 3 kye ki? Liita 3 erimu amazzi gitwalo giwe ku malaalo kye ki? Amalaalo kye ki? Amazzi kye ki? Liita 3 buyinza, liita 5 buyinza, liita 10 buyinza, liita 2 kye kidomola buyinza era bwe buyinza obusembayo ku ntikko.
mugenda ne mulota ebidomolanga bya kyenvu kuba mwaliro gwa bulongo obubeera bukubanjibwa okujjuza obuyinza obwo obutuuse mu bwa Ssewamala Musoke. Kyokka Ssewamala Musoke ye nannyini mwaliro gw'obulongo obwo, kyokka omulamuzi w'ensonga zonna ng'ozituukirizza ye Ssewamala Ndawula. Okitegedde mu bwa Ssewamala ng'otuukirizza ensonga za Lubaale zonna, Kabaka Bulamu, Kabaka Ndawula, Kabaka Mukasa n'Akakasa, n'ogenda mu bwa Ssewamala bwe bulamuzi bw'otuukamu nga Ndawula atudde mu mayinja ge ag'obulamuzi obusembayo obw'oku ntikko. Okitegedde kakati akatuntundu ako akakadomola ka lita 3 obwe buyinza obuli mu kwotaazi ey'akatundutundu obwo bwali bweyimirize okuva ewa Nakayima, kuba Nakayima ye mukazi omukulu omweyimirize w'ensi eno. Okitegedde mu bubuze oba mu kubanga tolina busobozi oba okubanga okyali muwala muto bakuwa obweyimirize osobole okubaako ky'okola, singa kati olina bulungi nnyo, singa olinawo n'akasente akawerako, naye obutamanya tewasobola kumanya kiki bakugamba kukola. Okitegedde liita 3 buyinza, kubanga liita 5 tugirabira mu buyinza obuli mu kwotaazi. Kati kwotaazi eyo gigabanye bwe buyinza bwe bakugamba akatundu k'obweyimirize ogenda obeeko ky'okolawo mu busobozi bwo, bakuwa obweyimirize ogenda okole ssente ofune okwesobola olyoka otuukirize ebisigadde. Akati liita 3 baali bakugamba kunoonya Kabaka Bulamu. Mu kunoonya Kabaka Bulamu ensonga ezo zaali zirina kuba nyimpimpi. Amazzi bwe bulamu, ge mazzi agali munda mu liita 3, amazzi ago ge gatuddemu ekituntundu kya Maama Nnaalongo. Okitegedde mu kwotaazi obwo bweyimirize ng'omuntu bw'onoogamba nti nkozeko kano na kano, Lubaale n'asooka mpowamu. Aka katundu kaali ka Lubaale mpowamu, kaali ka Lubaale. Mukama wange nsaba obweyimirize bwe naafuna obusobozi nja kutuukiriza ebyammwe. Kati singa olinawo n'ekirimaawo eky'ebbeeyi, kati singa oli wakabi, singa olinawo n'obusente niira oyinza okusanga ng'era okitegedde kale akakisa kakusuba luli. Emisambwa bwe gyakulosa olusozi Bunyoro n'olaba nga tojja bisobola, tomanyiiyo biki, n'okita n'ofuna n'ekirimo wandibanga oli na South Africa oba gw'omu kubalagulirayo, olabika gw'oliyo gweweteeka ne mu bikateni olagula kati. Okitegedde kaakati kakati kankunyonyola akatundu ako ke waloota olabe nti wasubwa. Olabe nti wasubwa. Obutamanya tebukuggisaako musango. Njagala olabe nti wasubwa, era wasubwa nnyo. Wasubwa nnyo kuba mu katundu ako wali genda butereevu kutereeza Lubaale. Mu katundu ako kaali kabweyimirize just kampimpi. Omuwala akyali muto tannaba kumanya nnyo asooka akoleko kino tumuweemu gaapu agenda akole, bw'alifuna obusobozi ajja kutuukiriza ensonga zaffe. Lukiiko olutudde. Wasubwa singa oli wala, wasubwa. Oba singa kisajja, kati singa wafuna ekisajja nga kiroodi, omanya abawala mufuna nnyo ebisajja ebiroodi n'okikolerako eddaala, olusi kiggulidde poloti biki eddaala, abawala mulinyira nnyo ku bisajja. Oba oli awo singa wafunayo awo ekisajja abo oba mulimo oba kirimo oba biki, singa kati olinawo akasente miliyoni 2 ku akawunti kweziri, era ng'oli mu kupulaaningira w'onoogulira Lubaale wagazi. Wasubwa. Kati kankulaga osubwa otya gwe lwana gwe olubuyabuya, kankulaga osubwa otya, bikusuba bitya? Kati akadomola ka liita 3 bino mbyogera na Mukama kuba kigenda kuluma, kikuluma oba wette gw'omanyi. Okitegedde lukazi gwe oba luwala. Kakati osubwa otya? Kati liita 3 kaali katundutundu nga bw'onoogamba nti kolako kano kale, naye mu bbanga bwe liti totwerabiranga, genda okole. Kati liita 3 buyinzayinza obutudde mu kwotaazi okusinziira ku ggugu ly'oyina. Liita 3 buyinza obwali butuddemu obweyimirize okuva ewa Nakayima omukyalo omweyimirize. Liita 3 eri ku mazzi bagambye gitwale ogiwe ku malaalo oba ogifuke ku malaalo. Amazzi ge gakkakkanya omuliro, amazzi ge gazikiza omuliro,
ate amazzi wali ogenda kweyambisa ennyutayo ey'abamama bannaalungu bakweyimirire era ke katundu ka Nakayima ke wali otambudde nako bwe bubaka bwe baakuwa kati liita 3 erimu amazzi gitwalo gifuke ku malaalo kaakati wali oyina okgenda waakiri n'ofunayo embikko bw'oba mucwezi n'ofunayo olugoye oluddugavu n'olweru n'olumyufu n'obitwala n'obibikka ku kabaka okitegedde bw'omala obbibikka ku kabaka ng'omaze obbibikka ku kabaka ge malaalo kabaka ewammwe munyiivu obusungu bungi ate kabaka ewammwe yakkira mu bwakiwanuka kati wammwe kiwanuka abakuba ate kiwanuka yesse muliro kati wali oyina okgenda ettanda n'ogenda n'obikka ku kabaka nga tomazeeyo olutabaalo lwonna just musingo n'obikka ku kabaka okitegedde engoye ezo n'obikka ku kabaka kakati engeri gy'oli mucwezi ne wannabinene n'oteekawo olugoye kati bwe wanditaddewo olugoye baali balina okukulagirira ewa Nambi ku luzzi n'ogenda n'okimayo amazzi n'ogaleeta n'ogateeka mu nsumbi za kiwanuka ne mu nsuwa ya kiwanuka okitegedde n'ogabulawaawo n'amalwa n'odda ewaka bwe wandizza ewaka ng'olima ku bijja bwe wandirimye ku bijja by'ekika ng'ogendako ne gye bazaala maama wo kati eyo gy'oli singa okola nnyo akaseera k'okutambuza Lubaale mu kaseera ako si ke kaali akadde ka Lubaale mutambuza ekyo kyalinga nga bweyimirize omwana tannafuna busobozi ebirowoozo bikyali bito akyayina amalala kale akole bw'ati ne bw'ati ne bw'ati ngire nga nzikakkanya obusungu asokka azikiriza omuliro oguliwo nange owulira ekiruto nga kino nuwulira makale singa nali nze ono omwana oba yandigenze luddawa oba yanditeebye ekisajja oba akikudde oba mulimu ebisajjasajja kyekikwanamu bukwanyi ne kitenda obulungi bwo ne kiggulira ne puloti wali ne luno olwana lunyiiza ono olwana lunyiiza wabula kati ula lwasanga muntu n'alwa amagezi simanyi genda okima amazzi ate ogateeka ewa Nabinene ku ddiiru ki Nabinene ge malaalo amalaalo mukama waago kabaka bulamu mu katundu ka Walumbe mwasombera bajjajjaffe mu bwassezimu kati wali olina okgenda kuteeka musingo ku nnyanga za Walumbe ne mbwa mama Nabitaka mbwa Nabinene nayo n'omusuulako olugoye olweru okitegedde kakati amazzi ago n'ogenda n'ogakima n'ogateeka mu nsuwa za kiwanuka n'ensumbi eyo n'ovayo n'ogenda waka n'olima ebijja byewammwe bwe wandibirimye n'ogendako ku kijja ky'ebukojjabwe gye bazaala maama wo kati n'otandika ensi kati singa oli eyo singa nawe olina biccansi kati luno olwana lunyiizizza pane luno olwana lutama pannange kale otama kanduveeko nodduvaako kyokka lwonna bannange lutama kale n'owulira obusungu kale weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.